Kakati tata, salam alaikum. Edini ya tujula. Tujula bugule. Wabade wagani? Tutogeda kugira. Ati katembele liweyeta kukugira. Ati uleanga ya imuogezi. Yebwe balance, nadengu mazeyo balance. Tulikumukolo gwangi. Balance, tumuleke. Tulikumukolo gwangi. Tumuleka tizake ndo. Wawango batisi. Sobo silike uroni. Ono nane simusimi pasa ate tubadde tuliye munange tata tutyo tubadde muddene nga tujja tusoya tujja tutyo naye tuba tutuuka wali ane tufune subi ne tulaka tulengedde oluji bwaguga wankachi nga muguli bayina yesubi tuwali yaba mulindwa abajja era kana njagala nkukakase ndi tetukyali ba mulindwa katuina kye tusubira tuze mu luja olugazi Sezala, kwa Sezala. Sezala. Tata zibula mwe mkuru zangala. Mazeko. Tata nze mazeko nga katoko ka mwogo. Kasiri ya mwe katokota. Tata njaka nga kukunye chine chigamba. Intindo tuze ye fabana abazali kika. Opunde mulungi tata. Tata nga njaka nga tuwalo mkisa guno kwebazi. Kimbo. Sikebi kutu mwabu kuhide wako.
Ate chichichi mwana hao, te mwagolode. Mato mwagolode. Mwagolode. Ewe kukumukolode wangu. Ati mbuza wabadogolode. Nagolode. Nagolode. Ate kwe kasadja kwe saku sana. Nabe agame mfuyire wakabu. Che chigena mase. Hey, banane. Sora. Sorry. Kakati bade jendike echo muna. Salamu alaikum. Alhamdulillah. Inshallah. Asitagafulla. Orusira olwala bulota manyuleke. Asitagafulla muna. Ndiku mukologwa. Olwala bulota manyuleke. Asitagafulla obera we asitagafulla. Kiba kibi. La. La. Munango kwetoloze tutubira waliwe songe tulese. Ensonge tulese ya nono. Ensonga ya buwangwa. Tata ikanetereze. Kanesimbe bwatogo obwe muli bufa nyingo. Tata nze njagala Tugenda kuba kwata fine. Kuba mulaika temmanyisa. Ah sifa ati mulekeje. Nga bwe nkutegezeza wagulukawo. Inzize bukazi busajja. Bonnamba mazeyo. Nakulembeddwa omukulu ani. Nakulembeddwa omukulu sekubo. Tata zitegala nkubulire. Twalekeddwako omukulu Kizito. Tubale tutukatukati ku njego yego ya zaakagawali. Kizito n'agamba nze nkoye ne tumugamba osaka. Omukazi tumwita. Tata, ani gwe nabalaganga sezaala tata. Ati nze ne katwalero kati njayo nnyo bategeeza sokoli. Nkuwa kaka na mwana ng'omukazi bagenda ku muku. Tata ozikubye mu ne zaaka, ne nafe twazikubye mu ne zinyogoga. Kakati simanja otuba tugenda mpola. Kakati muna omukulu ani je, okugula kulaba waje. Olumbe tuli ku buko mwatu ate. Obadde mfananide. Munange tuyina ensonga gye tuyina yesimba ate abo munywa ono basinga okugimanya sinakindi omukama mwana gwe tunonye oba omugole w'omuluggya muno mwana muwala oyo yasinga okututegeera era atumanyidde ddala tetugenda kwogera kali nimulanga omunaku alaga ennaku Nesenga asengeka ensonga atumanyi. Senga twamusa nze njagala nkubulira omwana okuwasa oba okujja okuwasa wano twatuuze buli kye tuyina ne tugenda omukasi nno okumuleeta. Tuyina okumuleeta era twali tugenda kuleeta endiganga yaggwako baagiweesa jjo naye sohoru eggwako naye eggwako lyakwata. Tebateetaaga bimanya. Tebaagala. Ama tebala kumanya oba mbuzi baagiweesa jjo. Kakati mwebale batakansi abali b'emmere abazze okulya emmere ku mukolo guno. Twaweleze se. Wano manyi wetuli? Tuli kubuko. Mutusonyire ddala. Tata mpa waguru nga ntegeeza saagala kwogera bingi. Kamberemu nabyogedde. Kale era njogeddeko butoloto. Tata yeffe. Era basinga okututegeera ye ssenga nga bwe tugambye. Niyo mukulu oli alina gwanfaanani. Oyo si ye Bobi we niyo. Kyekyo munnange. Kyekyo ndowooza ne bwenzira muzaamugula. Waliwo ekikyali ekyeggali ekiziyiza akufaananiddani tukakane akufaananiddani afaananidde popi wayiri mutule tubale kiromu popi wayiri abakuze wanji mutwandise kakana munnaye akufaananiddani mwatuje akufaananidde batulindi kitabate nyumye bano bewo jajja oli ye popi wayiri oyo eramba densaba oyo aliamu ye popi wayiri omukyala aleeta omugolo oyo atwawulire okuba tunakutegeera omuko omutuufu yanyi Ngalikubano agenda kuwasa omwana wange. Gwakasa ngalikubano. Alikwawe tata. Ya babi tufudde. Mukyala ndetera omwana wange oyo atulage omwana we yalonda mbanji. Amuteeke kakalambo. Ya dije tuwe mudigira dje. Dije. I am.
Mutato rotu soju wakabade mababani. Mbada atengenze gomba. Jeba itai madu. Mbade mazokende gombe madu. I'm going to go to the house. I need to be able to get a little bit of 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 a
Onyamba lo telegin kumukoro. Chimba wanza kuzala. Gwe gwala konya gonyanga bala. Gwe gwe za kuzala. Onyamba lo telegin. Za kuzala kumukoro. Kuri we mitu. Za kuzala. Nzuka onga mpulira switch ya byaga. Chimba wa. Oyaka one wanga. Amugola londeko. One wanga kula bapaka sinze mu. Eba nange mukisonyi we mutu bade twe katusulete muuli date. Eh. Just okufuka kuuli. Okufuka kuuli che chinzo abange. Abange. Chairman we wa. One ai ye gwe chairman unswata. Okufuka kuuli. One wa ye. Wama mfana nye chairman we wa. Yesiye. Okufuka. Kale, kale. Afuka le mona. E afuka chairman. Chairman muri ido. Era sawa muwala wange. Olonde ko Naye nedda taata twetaaga mwa okusirikirira mu kubanga embeera ebadde osinnungi batereyo kayimba tukaka taata mbadde nsaba taata ani yaweereza omutwalo omutwalo ani yaguweereza mbadde nsaba tuwereyo akayimba kaka eddakiika bwoba butikitiki busatu tukakanemu kakana nzija kutakita tukakana kakana munawe obeerewo I'm going to go to the hospital.